njagala onzite nga bonsuubiza njagala onzite nagaana okugaba engoye z'omwana wange naye olwo lwennyini lwe baasobola naluutereka baizeni zaalinga nappi yatuuka ekiseera n'ayagala okuzaala yavaamu embuto 9 obuto lwali lwagana otuula nagenda ewa Kakande Nabbi Samuel Kakande wali ku luzzi nendeeta akacupa k'amazzi nze kennyini nzayogera nendeeta akacupa k'amazzi nemugamba nnyo amazzi gano nayeta ne oyiro nagula oyiro emitwalo egi by then waliwo omusajja bamuyitanga Microfinance Support Center front page kati Faibe yasobola okujjukira front page Micro Support Center bamunabijjukira omanyi bino ebintu biwanvu ebintu bino biwanvu waliwo n'ekifo bakiyitanga Eden ebwayisa oba kyo kikyaliwo kyali kya musajja musirikale kati aye ensi eno mwe abantu balina in the pain abantu balina in the wound abantu mubaleke omuntu muveeko tomulemezaamu abaganda bagamba onyigiza nyindo gyeta omusaayi muve ku bantu abantu mubaleke abantu balina in the pain in the wounds ebitaliwona ebitalivaawo ebitalikala nga bwe bitonnya omusaayi buli lunaku buli olukya omuntu yenna bw'aba alina ekirungi kyali akukoledde mu bulamu bwo ne wabanga akunyiza kwata ebirungi byakkoledde bigate n'ebibi teweegattanga ne ku muntu ayagala omujja mu bulamu bw'ensi njijjukirako ekirungi tuula wansi ogattegatte ebirungi byange obale n'effumu lye nnakusikamu omusajja gwazaalamu bana lyakuyisaamu nde nnakusowolamu omusaayi ne gufuuwanga ente nenkuwalula nga sikusobola ng'ozita wooli munene bala obulamu obwo gye nnabujja ne gye nnabutaasa nenzirukanga embwa ng'omuzimu noonya piki noonya emmotoka nkutaasa obulamu ng'akwebakako yali kufumise olw'abaganda be temutwogeza temutwogeza kuba we tunaayogera bijja twaliramu bangi njagala onzite nga bonsuubiza njagala onzite ndabe wanajjula solo tinagivaako okolako omwana waakolako olina muganda waakolako njagala onzite nzita omwana teyakumala nzita ndabe wajjula nzita ndabe gowona wangala n'okungula ensi eno tontisatisa nakufa kuba olwedde psychologically wanzita dda physically wanzita dda mentally wanzita dda wakwata bba wange yingini yambazira n'omwewolako sente okutabuka n'omusajja oyo byonna byonna byava ku ggwe milioni 8 natabuka n'omusajja oyo byava kwani byava kwani njagala otule wansi obale ku mubiri gwange ku bulamu bwange obale kyewali obale sente neweziba ziwere milioni 2
nga wazintekamu kubanga wazimpola obale nange zenaka kuwa nabyo nabagamba mbuno alimba mbogule ntebe mu nyumba mukwano tetwayina ntebe nga tutula wansi njagala nkujjukize byenjogera mbijjukira bonyine wenabugula mmanyiwo nabugula n'emitwalo 7 bayize n'emitwalo 7 ogimanyi emitwalo gyali 7 nagifuna mu safari emitwalo 7 nagifuna tetwagenda emyezi 6 ba promoter abagula ebivulu basemango baba kadogo ba Steven bani nkyaba ina amanya bulungi nnyo bwe batula ku mulyango kutandika osoza sende zaabwe tebayimuka wenja lebere baluma bantu manga chai ze sayimbanga tebakulima tinayimba konze sisayimbako naninga muddu awuliranga buli omwatuma ngandi nswera yabwe buli omwatumanga bwayagala omwakozesa nali dustbin staff nali ndiawo ngandi kidoli na yaba abasajja abagula ebivulu bagambanga kana akakola ennyo bampanga abantu ababa buli show yabwe bampanga abantu ababa nga ngenda waine nemba yingiza ne bampa sente era nga ngenda nibagamba abantu bange babano nga uli antuma chai nantuma kina nantuma mmene nyimetera ku mulyango kali nga nonya y'abantu 5 obayingize fune mu kasente kubanga bali bakimanyi bulungi tutasasulwanga kibali batusasulanga kintu kyali kimu abantu abawala basasulanga bali bebe bakangako nga basasula kube bakako kati femuna itwali awo mbwa enswera nga tulineko tuwatambule fune kuba paka mu kabina nga tulineko ku matako ku kikonna ngana agenda kweba kakongo tunange ngeregeze ngokola okuva ku macha no chuma ngana agenda kweba kako nemfanana yaffe bali basava bayina amabina bayina emibiri fenga no kwesiga kubizigo gena biesiga donna kuna basawa mukaga oba wakalete no nina kutuma wakale no nakutuma wakale no nakutuma ino geno sikira baji nonye wafumye koko nonye ba chisembizi nonye ba fumye benyanja tambula gende gunde wagulegele byenjogera abali mu group babimanyi tewali kyennimbira buli omwe amanyi kisole gyenjogera sente za basajja abo nasonda ngo busente bwange ne sente z'ebinusu nabagambe nakwatanga engoye za lutaya neza misachi tayampanga yezo na sente zitwala ngempapula n'ebinusu lutaya nangamba nzisa ebinusu gwe musala go mukyalo bafuanga ebinusu bingi nga watudamba n'ekikuta kyange eky'ebinusu nenvungisamu empapula kati mukwano gwange nga ayagala entebe nga akaba nga amanyi nga ananyiriza akayumba twalina ennyumba yaffe ng'eddiro kyekisenge ng'omusajja musuula awo agamba awunya muke nengula obutebe obwo nze kennyini nembuteekamu kati Katonda nanyamba nali nsula wansi nga nkebakamu nkajjamu obutto nebakamu kati sagala oddemu ogambe ogagwe otentebe mu nyumba ya munno simanyi naye mwogera nosensa basirusiru sina budde wadde saze wano kwewozaako nakunnyonnyola mpozi njagala kukoona kwako akakazi akabi akakalina obugola kalinga sweet bomb wansi katono nnyo waggulu kanene kale awo kalinga katyuni kalinga sponge bob kanfuukidde nno nako omusambwa naye nange saakasiima n'abalongo saabasiima si baatalaga abalongo saabasiima si be baali tebatuuse saabasiima akakakalabanda temumanyi mpala nawe eva nabagambe sirina gwe nnyomba naye nga tewali reason bampa omulimu ku TV kwe yali ey'omu industry oba mbanyumize ntya omulimu gwali direct yali call nebagamba bills full figure muteke ku TV enene esooka 1 ntuukayo yo mama ye muganzi waayo yewuba mama basite bazikolera ku TV simanyi bitya ntuuka bagamba tulese full figure biki bagambe batumuteke wano ku nene simu nga bakotalo that is my time eyo time yange era tajjaji koleramu simanyi time yange kali awo kajjo kalegemba ndola kana ne ayina be yali yawako ku TV nga omusajja agamba it's okay mamwitanga bills si bills buto dene bills ali boss kubasalawo n'omuvubuka yafa bamwita bambi bamwita
yakafa bisera bino Bush baby nga bagamba tumuteke ku ttu nga banteeka ku ttu ngansirika nga bansuwa gye batalaba etalabwa eno baŋŋanye tebagala bandabe kye nabakola kwetalabwa natandika nga nekyukirawo n'ababadde ku gye baliko gye balaba ne badda kuli nakulabira empala nti eri awo ettano okutta kata otano limuka bamulaba batya kiki kye bakola lwaki bamulaba nga babeera kwene esooka badda ku yokubiri gyabadde tebalaba netandika okuvuganya eno mubibuuza abo basuuna beni babimanyi munnange noyo yayita musimanyi mukomu bwati oyo mwakunkumukira temumanyira lutalo we luva nalo njababuulirawo kati munnange nga batandika kulwana ne bannange emirimu girimu entalo mulimu n'okufa katonda ffe gwe tusinza mulamu in fact singa ffe twafana dda tetulinawo mwe balwana ffe mulwana mizimu mulwanisa mizimu ffe twafa dda temumanyi lutalo lwali mu industry yaawo olwo abalumanyi lwenjogerako balumanyi ate nze nabagamba nze si wano kulimba nakupretendinga munnange nga banteekako TV gye batalabanga TV gye batalaba batandika okugiraba nga badduka eno ng'abantu badduka eno bwetandika okulaba yayitamukomu bwati simanyi mukaani nga taleeta kavubuka kano ka MC simanyani simanyi MC manononiyo nga bakola pulogulamu yemu nga gyenkolera ddala hati yali omunene wakuli n'oyo nakalanga kati nakalanga ngobye nagamba my time kati mbandi abakulu nga bakuba babuuza boss omuntu gwe twakuwakola atya immediate nga bagamba omuntu gwe mwampa w'amaanyi baddamu ne batuyita meeting abagamba muntu w'amaanyi nnyo bamulaba nnyo biki naye twamuteeka eno nga bamugamba twagamba mumuteeka ku wano wakyali ku ttu kitegeeza w'amaanyi ku ttu olwo ku wano yandibadde atya nga bagamba nanti kakati time simanyi biki mwalimu bano omukazi gundi yayomba ne babagamba mumuteeke ku wano banteekayo omulundi ogwo olunaku olu lwenakolayo kyenabakwata bali kyejjusa nga baddamu bagikuba nga banzizaayo ku ttu bwe banziza ku ttu nga ku ttu oyo omukazi ayita simanyi mukomu bwati simanyi mukaani aleese ono mwana MC simanyi mazima niyo batandise naye okunwanirayo psychologically bwe banziza ku ttu juke nali nkola ennaku 4 mu mwezi nga batandika bwe natuuka nga kama teziriiwo ziri out abalikodi nga tebaliiwo simanyi abakwata bafulumye simanyi la statala zeewa simanyi biki kumbe pula naye mwe mwina bye mutamanyi tolabanga omuntu ng'ayogera ku munoga talina kyatamanyi nga batandika hakati kamera zafulumye era gundi ya recordings ate oli agenda kwa ne manionyo oli yayingiddewo dda ate program agitutte simanyi biki nga ngamba bakulu abansindikayo nga bagamba nga baddamu nga bamukubira boss bamukubira nali nkola ne Mr. Kabanda kya mukasamanyi naye bamugoba n'omugoba kakati naye ali munene kakati munnange nga banonya set up nga batandika kweta abasajja simanyi bale ono musajja yani simanyi pastani mbwa anvumire ngoko kuba njogedde kakande ne bujingo nga bantu settinga abantu baleseka ibanda balese bana program nga bagifuula etali eyo bata niko jeta abantu simanyi no musajja yakola nga makasasiro na judde kasasiro mu mutwe program nga psychological nga bankuba psychological era program yalinga recorded yalinga decoding yalinga live era kakatuke mwana bango oyo musajja simanyana yeito mulokole simanyani oyo pastani ye fulambo ansabira mwe mizimu nyanyanyanyanyo simanyi mijibichi baka recording nga bakigenderedde kubanga program yalinga record yalinga decoding nga baje editinga esobola kugenda ku mpewo oba munantegeera abantegeera bajja kuntegeera sinagerega na batategeera program ebanga eri recorded baje editinga nga bwe nakugamba sagala kuddamu kumogerako ni mama Black Man ko ebyo byagwa nga bwe nakugamba ndi mama Black Man
bwaba yatuwa nono mwana yavuma bebe kulu yani oyo mwana ayimba obulungi yali asobola okweditinga mu ebintu ebyabavumye bebe ne bitagenda yo wabanga fani wa bebe kati neri program gyenkulaga yali ngandi coding teyali nga boda bomusuzi ntubera live era nga baje editinga ne bateekayo nteeke lwaki babireka